It is the final channel. Be in the know. Bebe Kuru. Hey. Bebe Kuru. Wali waka imba, Bobby Kea imba. Na gamba, wali wawe galira. Neba uli nizobu imba wangenga wali mochisenge. Nitu gamba ya tegedatia. Na ye, chimazene chiva. Wali wakatambe akatambula kushoshoro midi ya kati. Kekano, kabebe kuru ngakalimu. I'm this bad man from Kamocha. Kamocha, I'm fresh and made in Kamocha. Eh, nga bebe kuru azina amazina azinira ku nyimba za Bobby. Abamanye wa bebe kuru nze manyiyo awo wakawa bebe kuru. So wabade bitambula yabade kupate yabade wa awo wakawa bebe kuru eka yakoze kapate ke wakawe. Nazinira kuliimba rwa Bobby Wine. Simanyi the intention behind it. Gwe aliko final channel osobola okuchimbulira. Chibebe kuru chiyawa da sinzirako. Okujaga njiza kubado banu from Kamocha. Maulire. Achoko za. Mumutima chi. Owa mumutima Bobby Gwe ayogera. Ndi wali wabazirira kunyimba zange. Chandibanga bebe kuru ono. Ageza ako kulaganti Bobby Wine. Is better a musician than he is a politician. Anye bebe kuru wakole echi. Ndi wawira wensonga. Eh, gwali ku final channel osobola okumbulira olowooza ensonga evaawo eno era eragawa okubeera nga bebe kuru ovukosi ka video bakamukutte kimanya eyo simu ye n'akawanika n'oluyimbo kuba kiba kizibu DJ okuba oluyimba lwa Bobby Wine mu maka ga bebe kuru nga tamugambye kizibu nnyo kizibu nnyo. So, keka akatambi akatrendinga nga bebe kuru azinira kulimba lwa Bobby Wine. Saya asakalie mabega sinamubuka bulungi. Naye okusinzira nga wendi da final channel. Obaka wenyinzo okusomamu obwangungu. Bebe kuru agezaako kulaga Bobby Wine nti you are better a musician than you are a politician. Nze chengezako okusoma. Gwe simanyi kyosoma osobola okumbulira. Aliyo ku final chana abuza da final wali wadawa zanero wadawa. Zanero senyigo mukambo abadamu balembirizi. Abadamu balembirizi nganyiga naye esala zamwe abansabide bachali bange abambereddewo mbebaza nnyo. Na wadamanya, kimanyi wali wabatamanya. Bala wala yomusaji atadeyo ka video na atema. Na gamba kati awonebwe entema. Ha, nali mfude. Nagwa mchigo. Ngomuka nonya mononye. Nagwe bigo bibiri. Nendu wali wa mudwali lo echiro. Nade nguru sawa kumi ezoru na kuoludako. Nagenda kumi nade nguru kumi ezoru na kuoludako. Neka tonda na atasa na asasira. Na komyeo tulabe wetu wakoma. Nyongelo kujukiza nta maulire gano gakutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulu bokuwe bifananyi era nga tutambudde wamu ne bannaffe abake Garden Groove buddo eryo nonga somero bangamba abayizi bayo balabanyo da final channel wadde kati tuli mu lockdown na yenga osobola genda noli checkingako. Wesali wali wakatambi ka John Bulaka ne Dana Nabatanzi akobusegu mbwera bali beisa empichi John Bulaka nga inagwa afumitembi nga ne Nabatanzi wamufumitembi bwe byali katambi ka busegu nakoze jo interview no mukuru gwe baita VJ Moon eyangambye nti wali wo mwami ono gwolaba nga ye yakuguka mukwefuula Jordan Black yakugukira ddala era nga ateebereza woba olina obukugu obwefuula Jordan Black n'omukolamu ne ssente teriyo muntu ayinza kukola katambi nga ayambadde shades na chain nga bwakwata video n'omukazi talabika n'ogamba oyo katambi kaliko ebibuuzo bingi naye omukulu oyo agamba katambi bakwatale ku DNA
Gwali ya kufaino chano oma njiba kwa DNA ku video. Osobolo wandika wawo no ngamba. Ako mkulu nabatanzi. Obo mchala nabatanzi. Ne yale telajoni lebula kukumfana namu. Nse chumba katonda. Gwamamu ino kurenya timune nyanzenze mbakobye mfuna abasawo bagema katabye kubagatu wale kudieni kati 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 gambuzi etisemba yo etisemba yo kama wana etisemba yo ozakochi nisa ya mtutiti ni chendi saku ni kati ngenda kumantia mwagisiba ange mbagambe etia mwagisiba asidi akake tuachizula nti yali filimu. Aliwe chikazi, baba haula chamo fana. Ayajajajajaji. Na ye kati, we nalawa katabi yako ni ngamba. Techibangwa. Nange nasoka ni ngombi kupu. Ni ngomba tabango mkulu Rwasa atadevi kabye ya subiza. Rwasa. Simanyi. Timu dana nabatanzi, muso volo kombo lida. Na inga tuwazu denti nako. Yali filimu waliwo omuzanyi wa buchina akuka omuna injeri yamu. Mboyo, gwe bali bayese mpichi, abana ne bakola Photoshop awo ne bakokerako dana nabatanzi, mbo bamuli bubi. Nena yetu azudde nti akatambi mutufu, sika dana nabatanzi, wadde yamufanana, bagambe kifananyi kya sensekere. Wa kifananyi kyali kifananyi ati, kifananyi kya sensekere. Osobola kumbulira olugero okyo olutegeeza. Ekifana nyi kya sensekere simanyi lwaki bagitta ensekere oba yali eri kubiki nayo okuttibwa nayenga byebyo nyongera kujukisa nta mayo gano kutusibwako Dreamline Pictures 256 Neke Garden Grove College Buddo esomero ojja kulyeta agango okusoma kuzemu kukatambi kano kanyongereko ne kano waliwo pasita. Pastor ndoza e Nigeria yeyo. Yakola profesa na gamba Brazilu eja kuba Argentina. Ndiyela katonda bwayogera. Ah! Namala na gamba Bungereza eja kuba Italy. Katonda bwayogera. Je byagweredde nga katonda arabika si yali ayogera naye nga yali sitani. Echachi ya good day. Echachi ya good day. Oluvanyuma lw'okubeera nti omusumba profesa zonna ze yakola ng'agambye malayika ya Katonda yamugambye kyazuuliddwa nti talinayo wadde ka malayika akamu akoogera naye abaasi bakiwaanyi. Today England will beat Italy. England never far match. I've said it again. That is the work of a prophet. You keep saying what God is saying. You hear what I said? Aye, Papa. I said England. They say England. I'm saying it on YouTube, everywhere. Social media. England. English man. Go win the cup. English man. For the match that will happen tonight, which is between Brazil and Argentina, Brazil will win. Argentina will not win. Messi is part of Argentina. He's a great footballer, but the night is not for them. The cup is for Brazil. And Brazil will win this cup. That is what the Spirit of the Lord has revealed to me. Brazil will win this cup. And so, that is what the Spirit of God has told me. And that's what I'm delivering to all those who are following me, all those who want to know what will happen. Brazil will win this cup tonight. So shall it be. And I'm saying this hours before the match is played. So that you get to know that the Spirit of God is truth. He reveals, and so it is. Brazil will win this cup tonight. Thank you. Kyazuuliddwa nti talinayo wadde ka malayika akamu akoogera naye. Abaasi bakiwaanyi. Abaasi bakiwaanyi, pasita. Kitegeeza.
Olimba mukuru. Olimbira dala. Teri katonda ayogera naawe. Bwejute wechawade. Echo nechinda ganti na basumba bano batutisa tisa nabo bakubaze obukubizala. Yarabye na gama Brazil yategese eri waka ejja kuwangula baji kubye. Bungereze eri waka ejja kuwangula. Era bibakwata yo bandigambi atono tetumulabanga. Katonda yaze na ayogera naye. Naye echo buli omuche yabadasubira. Tingira ande ejja kuwangula. Ne Brazil wangule kuba bali waka. Bombi bakubiddwa. Abayingirani ne bakola empisa embi ne bakuba abayitale abawagizi simanyo bayingirani erikola yo tournament nemu mobange dene ingirani erino kuba teritegeka kintu kyonna kiri international empisa za badembi nange nabadde njagala ingirani ewanguleko bannaye myaka 5 nga towangula atengo ogamba it's coming home it wasn't coming home it was going to Rome chenyinzo kugamba kye kyabaddewo Bintu tebyaba debyangu nnyo. Final channel ko chali be in the know. Mpendo oza yo ku stories zino zenkuwa de 3-in-1. Olunaku olwa lero. Bwetwe tutambudde ne kujukiza nti munnaye. Yambala masiki goberera SOPs goberera buli kintu bulungi nnyo. Osobola okubeera nga weekuuma nze nkugambye ebbanga ly'embuze. Ssenyiga omukambwe y'abadansa zeeko. Naye twakomyewo tukole. Twakomyewo tukole mwe n'abansabidde abayebuuzizza bakomyewo ne balaba da final channel mbebaza. It is the final channel be in the know. I'm out.